mbagala nyera mbagamba nti musibye mutya mujye bale kojo naje mtu sake ngalo. Okay, kakati bosi nigori no mrevu ni nkureba ni aba anti ni bangambira ni je kubagambira nti gwo mrevu no ija. Ndage jana jwa chi tai chiri na magezi kitsiru bachi tsiza mwe gari na ebe ebyaddala. Mr. Marevu yekaza. Nenga twagala omugambo naye nyinyinyi Mr. Marevu twagala omwagaliza mazali bwa marungi. Elanga tugamba nti happy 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 belated happy birthday. No, happy birthday. Oyo mami ye muku ba writer bansobe ye writer wansobedwa era ye writer wa Junction. Tutandise Junction gwe tuliko oyo musajja twagala okumwagaliza mazali bwa marungi ate ne Florence nampija twagala okumwagaliza mazali mwe kati Bianca atide gugi mazima nabagamba mazima tugogere Bianca umusajja amunyenyeza Bianca natya nejukira nti ona anyenya Bianca simu Ferrari nacha anonya Bianca tubadde tumanyita tya biduduma na ye Bianca atya sebo na ye biduduma kino kitegeza buli muntu olino kuba akone gwotya oba kuba Bianca atidde akasajja kamutabukide akasajja ne kamulimirira akasajja ne kamwabula te kaba kweyogera ko ntino ke kabaka Brenda tubaye dorutali bade kasigala nga luchalanda obo kitegera abadamu abadanku atidde Bianca bulungi naye ate bwatuse mu maso ebintu atabyononye bwononyi kino nno kitegeza nti sengo olukwerwa abadalu luse bulungi lwandibadde lutambula secondly kitegeeza senga ya ndibaddamu manyi naye kino nno kitegeeza abaana n'abasajja tuyigo okubanga tulaga abaana enganda zaffe nti ono mama wo ono baba wo ono sengawo ono kojjawo n'ebintu ebiri bwe bityo kati ebyo nanga tebinnabaawo wano we twatandikidde. Viola jukira yakomezeddwawo Viola mu kukomezebwawo awaka bino byonna twabirabye naye waliwo kitu kye nayagadde nnyo Viola chasti kinzeko ebisale bisinga ekituleetera obuzibu bulamu bwense n'okwekutagala nga toteerera mu kifo kimu weewale nnyo okubanga tolina address weewale nnyo okubanga otagala weewale nnyo okubanga tolina w'osangibwa ebigambo ebyayogedda byonna byonna byo byetwalabye omusajja n'angoberera bla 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 ekitwewuunyisizza kana akaana kawala ka Brenda kazibu kawala ka Brenda ko kamugamba fete tukyali na lavu tunonya sente nyabo kati gwanonya lavu naye nga ayogera bino mbu mwana muto gwe tusubira okubanga tuzza ku ssomero yawa anti wobase oba mama w'omuta amagezi ag'okubanga akkiriza okwepiikya kubanga mu kwepiikya mwe muli ekintu omusajja amuwa sente akkirize amuwa amapingula omusajja bw'aba akuwa sente can you give in your mapingulus mapingulus so kale duko myeo Bianca bamulaze level Bianca akomyeo aswakide it is my first time to see Bianca worried Bianca atide ebyaddala Bianca atide Bianca linengeri jatunudde mungalabi adala bamumazeewo Viola n'abagamba nze bampadde amateeka sifuruma kisanga mugende mu bizibu byammwe kakati senga kale wa DP azeno ye mola mola naye ebyaddala tuona serious note nsaba mu situation Brenda mwaliyo tuyisa tufunemu ekyokuyiga nti kituufu tata w'abaana bano yagenda mu kkomera naye no ddira omusajja owookuga nga n'omusajja alina amaka ge n'omuleeta ate mu maka g'omusajja however much ali mu kkomera kyekyaddala Brenda wakisussiza oba wakisussa tewandireesa musajja kaakati ate ekyewuunyisa omwana wa Brenda amufuukidde ekirala omwana wa Brenda ate kati mutuufu kino kitanda kya kitaffe nze ndowooza Bianca ku magezi gaali na yandibadde atakinga legal actions omanyi ebintu ebimu byetaagamu legal actions bino ebizzeemu n'okkuba byetaagamu legal actions so ku magezi ga Bianca expected her to do more than this oba kitegeera nadage mbunja bakuba okuba omwana w'abandi amala gakubwa
bigenda kugwera wa abana batufu okutabukira nyabwe ne kitabwe oba nedda bino aiya